nalinga nkula twalina endowooza egamba oba enjogera yaliwo mu biroo byange nti east or west home is best oba buvanjuba oba bugwanjuba awaka we wasinga kino kinzizaayo ku kye twagamba okuzimba amaanyi gaffe ensonga eno ngikkatiriza kubanga nkulu bangi babaddewo nga beesuulirayo gwa naggamba ne baleka ebintu ebigenda mu maaso wano ensi needobonkana oba ebintu ne bitandika okudobonkana kubanga beesuulirayo gwa naggamba balowooza tebibakwatako omusajja omu yali akola wa mukama we ng'ayera lujja ayera bisaaniiko n'amugamba nti naye mukama wange nkuwa amagezi nti omuti guno gusuula nnyo ebisaaniiko kikye tuba tukola tugutememu enku mukama we teyali mubi enkyanga baleeta buuma nga basala muti nga bagukolamu enku ng'amala okulongoosawo bulungi ate enkeera yakeera kudda n'amubuuza nti atoononye eki nkya nti oluggya lw'obadde oyera omuti ogusuula ebikoola twagugyewo toyonoona w'oli kubanga owooli olwaleero w'ogenda okudda kankubuulire buli munnayuganda ali ebweru w'eggwanga ng'embeera emaze okutabanguka n'okwonoonekera ddala yaali agadde okudda ewuwe mu bantu be mu nsi ye kye tuba tukolerera ffenna awamu tukolerere okuzimba eggwanga lino tukolerere okuzimba we tuli ne bw'oba okola mu kitongole olwaleero tokyonoona tokola lwakuba mukama woti yakuwadde ensimbi toyonoona kubanga tofunamu zimba kubanga ekyo kyozimba gwe mulimu gwo ekyo kyozimba gwanga lyo bannaffe betuyayaanira bulijjo abantu mbalaba bagenda ku embassies okufuna visa ne bagenda babasabire n'okubasabira abamu ne bagenda ne gyotegedde ewala basobole okufuna visa lwaki bafuna visa okudduka ewaabwe tuzimbe wano tukolewo nabo bafune visa okujja wano ebintu bino bisoboka yimirira mu kitongole w'oli mu dduuka mwoli wonna woofunye omukisa olwaleero w'oyimiridde zimbawo oba bali basobola naffe tusobola